mwana we Kakooza ekikuyisiza nekuzze ne manju Katooyi nga saagala nsonga zino abalala baziwule ddala ne muganda wonna mpijja engeri gye maama Nakazola gye yakubyemu emiggo ate saagala addemu akkube kuba teyakuyisiza bulungi zinnuma embooko nkulaba zikuluma naye nagenze okutunulatunulamu nga ndaba mwana wange gwe mukyamu okiraba naye kati ne ŋŋamba kankuwa akasente kano ogenda okasasule maama Nakazola aleme kuddamu kukuba miggo okamusasule asobole okukkakkana neyanziza nnyo neyanze onzadde maama onzadde ogwokubiri kuba omukazi oyo abadde yagambye okuddamu okunkuba embooko neyanziza nnyo maama wange neyanzeege bannange atalina muzadde weebale nnyo nga tonnaba kweyanza mwana nga akasente ako nkajje mu mannyo ga mpisi mbadde nakatereka nga kagenda kukola bizinensi yange togiddamu mwana wange nkubuulira akasente ako kalabye bwenkakuwa ate ke mbadde nnyina ku luwuzi lwokka bwe nti ebiwundu byonna byonnalaba tunula olabe Kakooza emize togiddamu mwana wange sirina buzibu nja kutereezaamu webale nnyo webalire ddala kale tunula olabe bw'oli wenna okoze kati magumba era okoze bulungi okundeeta eno nampijja oyo n'atabimanyaako era toyogera kuba abadde totawaana nesibimanya byonna mbiwulidde era mbitegedde wanje maama kakati maama gwoliyiririra n'ababbi naye maama toli mwenkanya ekintu kyokola maama si kituufu nze sikyagala sebo Kakooza akumpanya sente z'omukazi n'omubikkirira maama kakati sawa ya kakati ozikutte azimuddize naye maama olikomya ddi ekyo ekintu kyokola kikyamu lwaki tobulira Kakooza kati saa zino okwata sente ozimuwa akasente kobadde osigazza ketugenda okukola mu bizinensi ate okakutokamu kati tugenda kukola tutya maama lwaki tobeera ffe lwaki tobeera mwenkanya kitegeeza owagira obubbi bwa Kakooza omusapootinga agenda yongere nga baggwe nga bw'obaliyirira Kakooza wantamya emizeejo Kakooza lumu oligenda n'obbeeyo oba n'okumpanya ab'okumpanyiza ne bakugwamu ne bakwata ne bakwokya ebipiira n'otadda wano maama wano Eva buli Kakooza kyakola n'omubikkirira olikomya ddi wakirisinga omubikkirira n'omuwakasi n'omubuulirira niyeddako nalekerawo ebize ebyo ebibi naye gwe bw'omubikkirira bw'omugaanira abantu bw'omugaanira naye li wamugaanira maama nekugamba oyo Kakooza ateekeddwa okuba nga alina kyakoze ekikyamu nze maama ezo embeera zammwe ze sizaagala ate Kakooza wantama Kakooza nkubuuliridde nkugambye weddeko naye ogaanye simanyi lwaki tokyusa mu mpisa zo munzibye ani akubbye tewali kale akibuuza nange kankwoke kakati seneta omuntu alina ennaku mu luzungu bakyogera batya nti omuntu ono alina ennaku mu luzungu ekyo ekibuuzo kyabagavana ekyo sindisa asitamye the person that has sorrow sorrow ate soro agidde wali soro sirinnya lya muntu ekituufu leero seneta leero kiganye kutuliza mu bafu leero okirabye tomanyi luzungu seneta kyangu nnyo kakati gwe muwe ekituufu kanguwe ekituufu tuleme kudda mu kulondaga ekituufu kiri bwe kiti omuntu alina ennaku mu luzungu kiri the person has days esolomera mwobonera obusatu omuntu asukira bupe bulungi kale ekibuuzo ekiddako waliwo nekirala ebibuuzo bibiri nedda tebinaggwa kale aleete kale muwe musinikira ekibuuzo bwe ŋŋamba mpuliriza bulungi gavana bwe ŋŋamba these days children are becoming stubborn I mean what kiri mu luzungu kyabuuziza ayagala okizze mu Luganda omanyi oluzungu ndumanyi anti kati akubuuza kikyuse ayagala okimunnyonnyole ekyo nga kinyiizi
Kinyinze. Kikuyinze. Ano akikuddire. Ekigambo kye ngambye mba ntegeeza nti guno omulembe abaana bonoonese nnyo. Naye ebintu bya seneta obiraba. Alina engeri gy'abivulugavuruga. Wali mu luzungu siwulidde mu kigambo baby. Naye ate ebyoluganda mubaddemu abaana. Naye Nampijja kikimuli mama. Nampijja ono abalinga atali tulinga abatali ba maama. Tulinga abatali ba taata omu. Mama Nampijja lwaki yeeyisa bw'ato? Ku bulumi bwonna bwe mpiseemu buli kimu nakibannyonnyodde. Bankubye embooko muzinyize naye Nampijja ayogera bw'ato nga buli kimu nakibabulidde nti no sente neewole mama Nakaswira n'azibanja bubi. Naye Nampijja n'olyoka okola ekintu n'oyogera ebintu ebyo byonna. Obuzibu bwo toyiga. Tolaba nga ayagala kunzita. Ayagala nfe kati olwosinga bansibye. Nampijja kasita ofumba wankoowa wanneetamwa. Yafumba emmere. Maama leka Nampijja afumba nteeremu obutwalo ndi enfe. Nveewa nti yanneetamwa. Nze Kakoza okimanyi sisobola kuwa butwa. Yes, nzita nveewo. Sisobola kuwa butwa. Wabula nkubuulira ku myize egyo naye towulira. Kakoza bino ebigambo byenkugamba bye bituufu naye gwe toyagala biwulira. Kakoza nkubuulirira. Kakoza buli wankugamba ekituufu ondabanga omubi, ondabanga atakwagaliza, ondabanga akusosola, ondabanga akuboola, ondabira ku sayidi enkyamu. Atolaba ogambye nti nno banjosha ebipiira ayagala nfe. Nze sikwagaliza kufa Kakoza naye weddeko noonya omulimu okole sente zo zibe nga za mazima. Otambulire mu mazima ove mbukumpanya. Nampijja byonna tubyogedde byonna mbiwulidde. Gwe ebibyo byonjagaliza mbitegedde kangende wa mama kantwala akasente weebale. Weebalire nnyo dda. Nzita nfe nveewo. Naawe okimanyi sisobola kuta. Mama no nawe okikyokola kikyamu. Ate kitya nda. Tola anti akasente okamuwadde. Naye tagenda zituusa. Ajja zituusa. Tasobola. Embeera gy'alimu Kakoza ajja kutuusa sente mwana wange. Mama simanyi nsonga lwaki ofuna amaanyi agasiga Kakoza ku byonna byazaakola. Oli omwana nange kye nandikoze ng'omuzadde. Okiraba. Kati gw'obadde oyagala mmuleke waati ate bagende baddemu bamukuba emigga emirala. Kale mama. Oli muganda wo ate mwana mulenzi ate mukulu wo. Mama kituufu muganda wange. Singa omubikkirira bw'omubuulirira ne yeddako n'akyusamu ku mpisa ze. Naye agenda n'akola ebize bye n'adda. Kati wuuyo bagenda mmukuba migo naye lumu talikomawo. Ajja kudda tomusabira bajja mwoca ebipiira simusabira akyuse mu mpisa ze. Mama mulayika ososola. Sibasosola. Mwanange sina gwe nsosola Nampijja naawe nkwagala. Naye kati mutunuulira olabe bwali. Kati bwemba simuwadde agenda kulyawa. Agenda kulyawa. Nze nga tonsaasira. Eva nze nzize emisango, Eva nze mubi. Eva nze saagaliza wuuyo agambye njagala na mutu. Olw'okuba mugamba ku nsonga entuufu naye kale. Kola by'oyagala nze nkwesonyiye. Kola by'oyagala. Nze sina gawuza naye mama. Ya naawe nkwagala mwana wange. Mama ososola. Sisosola oli mwannyoko yajja okugaba enkya. Ndi muntu mukulu tombuzaabuza. Naye yasomesa gavana. No tukole bwetuki. Gwe sigenda kuwa bubonero. Nawe sigenda kuwa. Obubonero mbwewadde. Obwesigaliza. Mbututte kubanga abuuzizza simutegedde. Naawe azzeemu sikutegedde. Kati ndyawe obwento Solomera obubonero buwe mmeeya. Teekaako mmeeya kapito obubonero busatu. Meya yeyagaliza. Anti sibategedde. Katukitwalirawo. Kale. Katugendewo tumale gabukulekera naye. Buuza muno ekibuuzo ekyokubiri. Ntuveewo. Mu luzungu. Gwe si nsonga oba okibuuzizza otya oba otya gwe buuza muno. Seneta weewaana wano mbu wasoma olina ebitabo simanyi wabikikola biki. Omuwala bamuyita batya mu luzungu. Seneta omuwala bamuyita batya mu luzungu. Kati naye bambuuza ekyo. That is a girl. Seneta leka kubuzaabuza. Omuwala aba atya gaalo ate olwo akawala bakayite batya. Akawala ke kasimolo girl. Obadde ki? Omuwala mu luzungu. Seneta leka nkusomese. Omuwala mu luzungu ye woman. Omuwala omukulu mu luzungu bamuyita woman. Nedda kiri gaalo ono kyakugambye ansa ntuufu. Seneta bino ebintu nabirabirawo gwe ne mmeeya nga mugenda kwekobaana. Kyovera nga nabadde mbiganyidde mu kusooka wali. Fala pera bintu bya Gavana. Si kyayagala. Gavana laba. Lindako bagato obubonero. Wegattire mu bwesigalize. Bikoye. Gavana.
ate kati Situka tugende. ate nga tondaba kugatta bubonero. Enzungu zammwe ziwedde. Oli munnamu agenze. Ate kati olina okugatta obubonero tutegeere seneta afunye buno gavana afunye buno. Ekyakuleese kusala luzungu. Tolumaze. Ate kati oba olina okwogera nti seneta afunye buno gavana afunye buno. Kaaga ono mwenda gwe busatu gwasembye yitawo tugende munnamu asitusa abalesaawo. Ate ensembye nabibadde musolomera. Ate teweewaddeyo obusatu. Kazi. Kati situka tugende. Ate kati tulina okugenda wabbeeredde ne saagala kigambo ekyo mu kamwako omusajja gwe omukazi oyo yantama. Situka tugende. Meya ogenze. Ofunye mwenda oli mukaaga ono busatu. Nja kujja ekyo meya. Gavana naye ayina entondo basajja jjaawe tubadde mu mpaka azivuddemu bannange. Nze kasita mpangudde ye yamanyi jandabuliwe. Era ayina entondo weewuunya n'okwewuunya. Akasatiro basatira